luno olumanyi. Ate luno. Bobanu obajukira. Bali beitanga obsessions. Ilanga baya galwa nyu abantu olwa mazina gabwe. Ekibiina kya obsessions miyaka egy'enkumi ebbiri kyamanyisa bana Uganda nti ekibiina ekisinga okuzina newankubadde ng'osanga waliwo obuyina obulala obutonotono obwali bweyiza eyo mu kalioki nga bwe basinga naye tewali ayagala kumanya. Sessions yali mbaana bawala ebijujuru n'abavubuka envumulo. Ron Mulindwa yali mukama wabwe mu kiseera ekyo. Michael Kasaija, Arthur eyagala ennyo abakazi olw'amaaso ge, Charlie, Sako Shalon, Cleopatra, Brenda wamu n'abalala. Ekibiina kino kyalimu abavubuka abasoba mu kumi era nga baatuuka ekiseera amazina ne bagongerako okuyimba n'era kinajjukirwa nti be bamu ku baasooka okuyimba mu lulimi Olungereza ate ng'ennyimba zaabwe zayagalwa nnyo abantu. Ekiseera kyatuuka abalenzi ne baleka abawala nabo bayimbe era baakuba oluyimba jangu gye tunyenyeza ebiwato nga ono olwabawa nnyo ettutumu mu bantu abanyumirwa Oluganda. Wabula abavubuka abaali empagi lwaga batandika okwabula ekibiina kino omu ku omu ng'oyinza okulowooza nti waliwo ekibanogola. Arthur eyali ayagalwa ennyo abakazi mbu yalokoka Blender ne bafuuka HBtox. Michael Kasaija ne mukazi we Natasha ne bakola ekibiina ekyabwe ekyagwa kati batandika kuzina abakungu ng'omwami n'omukyala. Abalala ebyabwe matankane era mukama yamanyi ndowooza badda mu kyalo. Oyinza okwebuuza obsessions ekyaliwo kituufu eri naye kati beyita Obsessions Africa ne twabako babiri bokka Sean O ne Jackie O. Tewerabira bana babiri abeyita Obsessions Africa era waliwo akayimba kaabwe akaabaze ennyo engulu ne Good Life ke bayita katino nga maliriza kino ekibuuzo kankibalekere. Obsessions Africa tukyagyetaaga oba tukyagalanga bwe kyali nga bangi mu Obsessions. Obsessions Africa erina kyeyongedde ku industry ya music wano mu Uganda oba Obsessions erina kyakolawo? Ebibuuzo ebyo mubyeddiremu temunkubya. Amina. No doubt that you're the one for me. Promise me your love and honesty, for I will never ever give you up. Now here I am, I'll give you anything you need.